bino byeyongedde okuzibuwala ate era nga bibiddala igwe owamaziga amangu ogenda kubanga oyoza kumunye esaawa yonna anti ebyabana Uganda bannaffe abali sitaka mu kibuga ekya Dubai okwonno kwe kuli bana Uganda abakwatibwa nga tebalina mirimu abakwatibwa nga tebalina impapula abakwatibwa nga tebalina passports abakwatibwa nga tebalina mirimu abalala nga bali ku overstay teekako n'abo ababadde tebalina we basula wabula ne bakanyugibwa ku deportation center ate nga abangi nkakuddiramu ate nga abangi bali mu kkomera baasibwa abannayuganda inkumu na nkumu abali mu kkomera mu kibuga ekya Dubai nga baabasiba abamu nga tebalina misango abalala nga baabawaayiriza buwaayirize abalala nga just omuntu akwekenyenyeza bwekenyeza olwakkalayo n'agamba ono muddugavu kamusibe racism n'obeera mu kkomera amannya yenze Shila Adita gumwena atanaba kubanga osubscribinga ku YouTube channel ya Feno muganda wange subscribinga mu bunambiro nnyo ekigambo subscribe wekiri akade waggulu awo kakonemu kamaanyi nnyo ate kano kagenda kuyambako buli video etuula kweno page etuula kweno channel egenda kusookako direct awo nno wetukusabira obeerenga otuwa endowooza zo ogenda zituwe otya mu comment sections igwe kwe kukomentinga n'otulaga kikyolowooza video zetukoze gwe ozirowoozaako ki wabula nze abeerayo obaweereza obanoonyeza programu zino amannya yenze Shila Adita olunaku ennaku eziyiseewo nga ssatu honalepo omulamba mu ggwanga lyaffe erya Uganda ono nonno nga y'omu kubatuula mu palamenti y'eggwanga lyaffe Uganda honalebo mawada yavuddeyo n'agamba nti nno mwe abannayuganda abasuubira nti nno mugenda kuyambibwa mukomezebwewo ewaka nga gavumenti bwegamba tewali muntu n'omu agenda kubazza ebyo bye babagamba babalimba nkakuddiramu honalebo yagambye mwe abannayuganda mwenna abali sitaka mu kibuga ekya Dubai temusuubira nti gavumenti egenda kkeera ku makya ebakomyewo nga mmwe mukisuubira bino ebyo bagamba byabbawooyawooyaako mukakkanye omuliro mukakkanye okuba nga mukola obutambi obubateeka ku bunkenke naye temusuubira nti nno gavumenti egenda bateekamu eya tiketi ebazza ewaka yadde nga Uganda eyina ennyonyi ennamba Uganda Airline enamba munnange Uganda eremereddwa okutikka abana Uganda okubakomyawo ewaka yabaffe katobooze kyetaagisa ki Uganda okukwata ennyonyi yayo ogiteeka ku kisaawe kya UAE n'ebeera ng'ereeta abana Uganda kyetaagisa ki tewali kye kyetaagisa kubanga eno gavumenti egenze mu gavumenti yeri kubanja muntu waayo munnange kiremye Uganda eremeddwa n'okugula eya tiketi ez'ebbeeyi entono okugyayo abannayuganda abali sitaaka mu ggwanga eryo erya Dubai wabula ng'ate ku butambi bwetuzze nga tusharinga gavumenti ebadde eraga nti eri touched era ng'egamba mwe mwenna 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 abeetaaga obuyambi abeetaaga okudda ewaka muddukire mangu ku deportation center tugenda batubakomyawo wabula ebbanga ligiseewo bannayuganda baffe tebalabikako bannayuganda bannaffe tebannaba kuddizibwa waka abalala nno baatandise n'okulwala kino kitegeeza ki gwe wenna wenna ayina omuntu gw'omanyi mu kibuga ekya Dubai nga yakubulako omunoonya tomulaba omukubirako essimu teyitamu ku WhatsApp taliiko takyakuwa bu message nga luli njagala okimanye nti oyo omuntu gw'onoonya yandiba ng'omu ku ba victims abo abali ku deportation center yandiba ng'omu ku ba victim abali mu kkomera yandibanga y'omu ku abo abeetaaga okudda ewaka igwe vidiyo eno weekutuukako ky'olina okukola kiki bw'obanga oyinayo omuntu yenna victim tegeeza abafamire yo tegeeza maama wo tegeeza taata wo bafube okukola kyonna kye basobola okulaba nti omuntu oyo bamutikka bamuze ewaka kubanga gavumenti gy'olinda tegenda kuyamba wafuddeyo abannayuganda ne bagamba ife tuwa omusolo tubadde tusindika sente ewaka sente ze tusindika kubeerako ez'omusolo eza security lwaki tebakwata ku ezo sente ne babeera nga batuyamba ansa eri waneeno Uganda y'emu ku nsi ezikyasinze okuyingiza okufulumya
Bankuba Kyeyo, omuli abasajja n'abakazi, abawala n'abalenzi, nga bazze ku mirimu egy'enjawulo, abamu nga ba house managers, abalala ba cleaner, abalala basawo, ba home nurses, abalala ba caretaker, abalala nga basomesa ab'ewaka, teekako n'abalala abakola obwa security. Abantu abo Uganda befulumya tuyingiza obuwumbi n'obuwumbi obwa ssente buli mwezi era nga gavumenti etufunamu nnyo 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 ewatali Nkuba Kyeyo ne gavumenti tesobola kusaksidinga ky'ovulaba nti companies ezireeta bana Uganda e Bulaya zeeyongedde obadde okimanyi nti ne balo budget bayina kampani bwe ngamba balo budget beebaani balamu ayina kampani ereeta abana Uganda e Bulaya kw'otadde Calvin Kayanja ayina kampani ereeta abana Uganda e Bulaya omukyala Catherine Kusasira ayina kampani ye ne bawe ereeta Bankuba Kyeyo Fifi da Queen ne bawe bayina kampani ereeta Bankuba Kyeyo okujja okola e Bulaya kuneno kw'otadde ba Bajo invets baina company ereta abana okujokola e Bulaya naye ku butambi bonna bwe tufulumya abana nga babonaabona ezo company toyina woziraba zilink zitaiba zonna toyina woziraba abana basiba bakaba abana basiba bafa wabula Uganda lwaki teweebuza eyongera ku registeringa companies ezireeta abana e Bulaya nga balaba ebigenda maaso wano tubadde n'omuwala eyakadda akoze emyaka musanvu nga yawambibwa mu nyumba y'omuwarabu n'akola emyaka musanvu ze miliyoni z'ensanvu mu something bamuwaddeko miliyoni asatu mwemu ate nga n'ezo miliyoni asatu mwemu gavumenti ekulaga teri redde kuzita batugamba bakyazinoonyerezaako n'ate nga bamanyi gye zivudde kubanga omuntu bw'asindika ssente okuva e Bulaya kubeerako instructions zonna kubeerako ebikwataganako oyo omuntu asindise ssente bamanye nti ssente z'okola toli mu kye bayita money laundering wabula zino ssente gavumenti yandibanga eyagala kuzitwala kuba nnyingi ddala tebasobola zirekera muntu nga ggwe owa low class obeerenga owunye nga miliyoni asatu nga gavumenti erina ebintu bye yeetaaga okukola bannayuganda muzuukuke kano akatambi kekoze kakuba labula na kuba gezaako bazibula maaso kubategeeza tewali n'omu agenda kulwanirira nti olw'okuba oli Nkuba Kyeyo amaanyi gasigadde eri ggwe okusalawo kusigadde eri ggwe wabula amaanyi nga yenze shila adita gweene ya subscribinga nkwagala nnyo keep subscribing wabula takadde tokerabira kakone mu buli video enetuulaku neno egenda kubanga ekutuukako direct ate era empagala nnyo.